leo tugenda kubaganya ebirowoozo ku katale ka Kiseka. Akatale ke wa Kiseka nga basinga mukamani. Ake katale akatunda newspaper parts ez'emmotoka naye nga mulimu abantu abalala abakolera emirimu egy'enjawulo. Akatale kano mu kiseera kino kamenyeddwa era nga kali mu kuzimbibwa buto naye nga kabadde kakoleramu abantu abasukira ddala mu mutwalo omulamba. Naye nga leero tuli ne bannaffe ab'ewa Kiseka ababadde bakolerayo bo bagenda tubuulira kye balowooza ku kumenyebwa kakatale kano n'okuddamu okuzimbibwa ebirungi ebigenda okukabiramu ebizibu bye bakasanzeemu n'ensonga endala zonna nga mugenda oziwulira wano ku Bukedde TV 1 mu Paliyamenti y'omuntu owa bulijjo. Okusinziira ku mbeera eriwo abantu ba Kiseka bandi badde bakwatagana ne bamanya kiki baagala ekitabayise ey'omulimu gwawe kuba omulimu gwawe gwadde guyamba eggwanga naffe nga badde bakolaki babakolerawo bagulawo sipeeya kirungi nga bakwataganye bajja kufuna kye baagala. Musooke mutubuulire ekyaliwo oba ekigenda mu maaso katale ka Kiseka. Kubaka te muntu alaba mini buzz ku Bukedde One TV ayagala kumanya kigenda mu maaso. Bade koyira wa Kiseka ku 034 tunda spare defu proper after the change byonna those stops twafuna ekikanga bwa kino kankite ekikanga bwa kumenya kitaka wa Kiseka wa otode tumanyi tikagenda kula kula nsipanga fena tumanyi tugenda kula kula zakatala ko wa munga abasubuzi wa Kiseka nga abasubuzi abakuliddeawo kati ngaffe kubaffe tuwe tukulidde nga nze nasulu ne bannanga abalala okulaba nti waliwo omugagga omwalina obuduuka 5-8 naye nga n'omukadde ono Land Road abadde Land Road ku maduuka agabaddewo tasobodde kufuna chansi etwala kayumbaawo bo baateekamu bantu baabwe be baagala nti kyekintu kyabwe. Ewakiseka okoleddewo ebbanga ki? Ebbanga ddene. Ebbanga ddene liryo myaka 2-10. Wali okuva mu gy'ekinaana kitegeeza? Naliwo ng'akatale kano kakavaamu mbuzi. Kaava wali awaali embuzi. Nga omulembe ogw'edda bwe gwali. Bwe baabagamba nga tibamuvuyo, nga baba waawo okukola ki? Nga nannyini katale kano ye mwami Lwasa ne mwami Mwangi. Nga bwe baakola ka bizinesi kaabwe. Ne batandika okubeera nti bwe kava mu mbuzi ne bagamba nti mudde waki, ne tudda waki. Naye kati mu kaseera kano ki ekiriwo? Tulemesezza. Kubanga batulimba nti bagenda tuzimbira. Naye ate ekivaamu bw'owulira ebba kyate nedda. Bali ku byabwe by'okubokka na bokka. Ini ate okunoonyereza maama okunoonyereza okunoonyereza kutugamba nti mwe mwamenye. Buli muntu yabadde yeemenyera ekifo kye. Ate ye Kasolo yayitamu ku lwali lwa Ssande. Buli omu amenye sibaagalanga ku ssekukkulu okutuuka. Sibaagalanga. Tugende maaso. Kati abasuubuzi twagala muntu buli abadde bakolera ewa Kiseka. Abasuubuzi bonna bakiriziganya n'ekyokumenya akatale. Abasuubuzi kye baali bamanyi nti enkulaakulana ewa Kiseka egenda kubeerawo. Naye olw'obumulumulu obwaliwo ng'ensonga ezimu tezinnagonjoolwa ng'omusango ogwali gutwalibwa ku mukooti, management y'akatale ebeereko byetereeza, abantu baali beeteefuteefu nti oluvannyuma lwa kkooti okubeerako kyesalawo basobola okulabika nti ebyo ebintu byonna bijja kuba babitegedde bulungi basobole okusenguka mu mirembe. Naye kaakati embeera eyajjawo nga kkooti emaze okuyimiriza development eyo abantu bamale bategekera we balaga n'okufuna abafinansi abanaazimba akatale mu mbeera eyo mukulu Kasolo ne banne okwalimu Lubwama yali omwogezi wa katale ne Yusufu Wangi baagamba okuswala afazali okufa. Ebintu ebyo tubadde tugenda bifuna mu ssente ezigenda okweyongera ku pulojekiti yaffe naye tubiwadde abantu buli omu ayagala atwale. Abantu abamu baayongeramu ku bantu abamu be bajja mu bitundu be tusobola kubuulira abantu abamu be bagamba nti baava mu kisenyi ne batandika okukoona ebizimbe baasandikira ku kya mukulembeze yennyini mukulu Wangi ye najja kama baatigena biki bwe yajjako ewasooka n'ewala ne walaga ekituli nawo ne bakoona nnyiniwo n'atandika okutaakiriza ebintu bye n'oluggya abeera akyataakiriza ne luvaamu ebintu ebyo ebyagenda kati olwaleero ngeraye mutusangidde nga tugenda mu kkooti
kulabi kanga ati waliwo abawabidde omusango omulala ogwabbibwako ebintu byabwe ng'emisango emirala giri ku poliisi embeera eriwe wa kiseka sinnungira akatono n'akamu soka olinde mwe mwemenyera akatale ate mwe mugamba mwe muwaba nti ate bababba ebintu mu ndeera eyo nga bamaze okulagira nali ntaakiriza okujja mu kawunti erimu ebintu ng'ate ekyuma kyendese mu dduuka tiwali asobola kitaasa naye nga mu kiseera kino twogera n'abasuubuzi ba Kiseka nga batubuulira embeera eri ewa Kiseka era nga mbawulidde kuno ebiwandiiko biraga nti abasuubuzi be beemenyera akatale kaabwe naye ate kirabika nti abasuubuzi bo tebakkirizigana na kigenda mu maaso kati awo wetuli naye nga emidaala mu wa Kiseka nga mbagambye balina pulan eteekawo emidaala egisukka mu 12 mwene mpya ey'okulongoosa batekewo emidaala egisukka mu 12 wamu n'amaduuka era nga kontrakiti eno yaweereddwa aba Roko Construction Limited era nga basuubira nti egenda kumalawo obuwumbi 63.5 katulabe ate asinga okumanya ku bigenda ewa Kiseka era yatubuulire ki ekigendera ddala mu maaso era ng'ono si mulala ye Haji Asad Bukenya ye katubuulire ku nsonga ezigenda mu maaso mu katale k'ewa Kiseka. Ayamenya akatale kano management yalaba ng'omupiira gugisusseeko twayamuwa Courting Junction ennaku z'omwezi nga 19 yo neekozesa ekifuba n'enyoomoola abalamuzi nejja n'emenya akatale nga 21 tekwali kulwana tekwali kitwalabirangaawo nga basajja be tutamanyi bakutte ennyondo bakutte ensuuluulu bamenya akatale bannaffe bagenze mu byalo kulya Christmas end of the year kukyakalamu basanga ebintu byonna bibbiddwa nga akatale kali ku ttaka tetunaba kufuna akulaakulanya katale kano tuli mu bulumi obuyitirivu tetuyinawo mugagga abagagga babe kuweseeyo bali naye nga tewaliwo wadde kampuni Roko yali ekkiriza otuzimbira naye nga ekyapa kyetuyina sublease gyetuyina ya myaka 5 Roko egamba eyagala sublease nga ya myaka 9 sente twazisonda naye tetuyina sente zaagaana okuwera tuyina miliyoni 72 ezitasobola na kuyoola ttaka lino olidde era ffe solution yaffe gye tutegese twagala Pulezidenti Museveni ne nankulu w'ekibuga Jennifer Musisi bayingire mu nsonga zaffe tuzimbibwa akatale naye tetuyinawo obuyambi bwonna buli kisa twesimbamu ayagala kutubba bubbi ffe twagala kukolagana na gavumenti so si na muntu wa bulijjo kubanga balemye. Uyu mukuru Asad Bukenya munaffe y'omu ku abasajja ababadde abamanyi mu katale ka Kiseka atakkiriziganya na ludda luli olwamenya akatale ye yali y'omu ku bagamba kino akatale kandibadde kagira kakola ki kasigalawo naye kati omwami oli bwe yabadde ayogera yagambye nti no mwawaabye omusango mu kkooti ebintu byakoze ki byabbibwa muwabira chairman kasoro n'abantu be oba muwabira babbi waliwo ababbi muwabira management muwabira chairman fuddeko ekyo nkifuddeko msebo ekyaleeta okuwabira abantu abo baagenda ne basooka bateekawo mukigenda kugamba kyakatale kaffe tugenda kusooka kumenyako kitumba owulira chairman tegi naayita mu bantu kakati ntukkaanya ekitundu ebisooka ABC ebabisooka owulira kakati tuba tuli awo nga ekyamaani n'oyo wa omugondi mwami Lugama nga bagamba kakati tetwetaaga kukola kinti mubishetanga mujemu ebintu yano ffe netukyalina na security n'amasanyalaze tewali nakoza amaizi ali 21 security tewali ebintu bitandise okubbibwa abalina obubokisi ebintu babibba tugamba kakati kyokukola ki kakati awejagala tutandikiraawo kakati akatale kano kubadde kamenyebwa muloozi okumenyebwa kwakatale kuno kukosiza kutya abasuubuzi be wa Kiseka kubanga enfuna ekendedi kati katuliire Sseruganda gwekyogerako ki akatale kubadde kamenyebwa kakosezakamenyebwa nje kankosezza mu bintu bingi olw'ensonga nali nfiiriddwa nga nze ngenda okudda mu katale ng'edduuka ndaba balintunuulira butunuulizi mbuzaluwamatemuli kintu mbuzaluwama nti waayo ebintu byangaani abijjeemu angamba nti buli mwajjamu mbuza buli mwajjamu bibi byangaani abitukute
nangamba gende kuningira ku police police ninga ati ah management yatugambe buli mwa jambi ntubi akati sebo dinapanga sizange ndatwale yo bichi kwa mama katanga kusaza mama obade okola chimu katareka wa chisepa kaka obade otunda machupa kale okumenye bwa kwa katale ko kosenza kuti bubi nnyo nali ngenze mu chalo nali ndikute bana nakuwa mwezi abiri nagendo okudanga ebintu timuli watwe mama batu gambe obade omukuba kuba landlord baba landlord ko kosenza nnyo bana ali subira nto baba na amenye kuna atola ku bintu byafu ngama batu Embera yokulakulanya akatala ako fenna twali tujagala kubo nogenda n'enkyuka kyuka naye okulakulanyiza otya fe twabagamba tetugaana tukulakulanyizibwa kubanga KCCA yatuwaalizi neteeka mu terms and condition one management enofunira abasuubuzi location plan webaza two tunokwera ne contractor bwongamba tolina contractor loko nga tolina agreement obera tolina wabula bali batubika maso kubevwe mwaka twali tusiko mugwa nabo kati awo wetuli tusaze magezi kimwenga mwe mulowoza kye kyandikoleddwa okulaba nga abasubuzi bonna bali ku page emu nga bakkiriziganya n'ekigenda maso nyemba denza mafunda fino kufuna angola bali badde batusobola batufunire tujja tusigalawo nga tujja tukola kaka wetunafu paka bwe banafuna etegeka ate y'okutuzimbira Tweyanziza ali kumukende chifu wana chile wachiseka chitokuta sikisani kile abantu e business zafa zagotana nga muulide na yenga vyona vyona obi uli.